Nkura musiza nyo munafe atugoberera ku mukutu guno gwa Sam Kazibwe Dispatches era ne nkwaniriza ku program ya feno eyenjawulo nyongera kubebaza okutugoberera ku dispatches wano ku YouTube ku Twitter ne ku mukutu gwa Facebook nyongera kubajukiza nti ebintu ebirala bingi ku mutimbagano eyo ebyefaananyiriza abambasalamu n'amaloboozi gange ne bagakyusa kyusa naye bw'oba oyagala okumanya ekituufu ekyaddala okuva mu kamwa kange jangu ku mikutu egiriko Sam Kazibwe Dispatches wogenda okusanga ebituufu ebitali bikwate kwatemu abambaze babikwata kwatamu okujja mu bye baagala nga tekinologi bwali ensangi zino naye gwe ayagala okufuna ekituufu jangu wano ku nsulo ya Sam Kazibwe Dispatches tuongere okugabana kubiri wano n'okwetoloola ensi yampuliriza olwaleero mu programu ya feene ey'enjawulo ngenda kuba ntunuulira ebimu ku bibuuzo bye muze mubuuza okumala akabanga mbadde ndudde okubiddamu naye olwaleero nsazeewo mbeeka ebimu ku ebyo byenziramu nga bannange bwe tukolagana ku mukutu guno bye basobodde okujjayo naye nga sinagenda mu bibuuzo waliwo ensonga enkulu ze tutasobola kubuusa maaso ensonga esooka eri mu ggwanga erya Malawi abadde omumyuka wa president Saulos Chilima kikakasiddwa nti yafiiridde mu kabenje k'ennyonyi akaguddewo olunaku olweggulo munda mu ggwanga erya Malawi bino bikakasiddwa president w'eggwanga lino erya Malawi Lazarus Chakwera tunajjukira nti amawulire gano bwegatandise okuyitingana olunaku olweggulo Chakwera ne yabadde ateekateeka okulinnya ennyonyi afulume eggwanga erya Malawi bwe yafunye amawulire nti ennyonyi y'omumyuka we ebulidde mu bwengula olugendo olulwe yalusazizzaamu kati olwaleero yategeezezza bannamawulire nti amagye aga Malawi gazudde ebipapajjo by'ennyonyi omugenzi mwe yabadde nga yagudde mu kibira era omulimu ogw'okunoonya ebipapajjo bino amagye ga Malawi gagutandise olunaku olweggulo era olwaleero lwe bakakasizza nti ennyonyi eno yagudde era nga temuli muntu yenna eyawonye ennyonyi eno yabaddemu abantu mwenda President Chakwera akakasizza nti bonna baafiiridde mu kabenje k'ennyonyi eno ampuliriza njya kujjukiza nti omugenzi Chilima Vice President abadde ava mu kibiina ky'ebyobufuzi kya njawulo ne mukama we Lazarus Chakwera era nga basalawo okwegatta ne bakola omukago mu 2022 basobole okuwangula obwa president era bwe batyo ne bawangula obwa president Dr. Chilima w'emyaka 5 mu ogumu waafiiridde yabadde alinnya ennyonyi ng'ayolekera okwetaba ku mukolo gw'okuziika Ralph Kasambara eyabadde minister mu government kakati Chilima yalondeddwa okukiikirira government mu kuziika omugenzi Ralph yafudde ennaku si nnyingi nnyo ze tukubye emabega kati Dr. Chilima abadde akulembedde ttiimu ya government yogenda okwetaba mu kuziika ennyonyi kwe kufuna obuzibu mu bwengula neegwa mu kibira era nga amagye gabadde ganoonya ebipapajjo by'ennyonyi eno n'ebisigalira by'abagenzi okuva olunaku olweggulo kikakasiddwa lunaku lwaleero omukulembeze wa Malawi Lazarus Chakwera nti abantu bonna abaabadde mu nnyonyi eyo kakati zembuyaga ezikunta ampuliriza Dr. Chilima ono omugenzi abadde yamala dda okulangirira nti mu kulonda kwa bonna okugenda okubeera omwaka ogujja agenda kuvuganya ku ntebe y'omukulembeze w'eggwanga kubanga jjukira ye ne mukamaawe bava mu bibiina byabufuzi bya njawulo ate nga babaddemu n'okusika omuguwa mu gavumenti eno era tunajjukira nti ne mwaka gw'2022 Dr. Chilima yakwatibwa n'aggulwako emisango egyekuusa ku bulyake era abadde atunkana gyo okumala akabanga okutuusa omwezi oguwedde kooti lwe zamugyeko emisango gino n'olwekyo gavumenti yaabwe baddemu okusika omuguwa kakati oluvannyuma lwa Dr. Chilima okufa mu kabenje k'ennyonyi ng'ate wabaddewo
n'okusika omuguwa mu gavumenti wakati we n'omumyuka we ebigambo ebyogerwa mu ggwanga erya Malawi bingi okuva eggulo n'okutuusa olwaleero bikyali bingi nnyo mu biseera byaffe eby'omumaaso eyo ne mu programu endala njja kwongera okuba tooki mu byobufuzi by'eggwanga erya Malawi n'engeri omugenzi Kirima gye yavuddemu mu bulamu bw'ensi eno ate nkulengezeeko ne mu politics owa Malawi omwaka ogujja nga beetegekera okulonda kwabona kubanga ono kwagala butayagala ava kusalawo okuvuganya mukamaawe Lazarus Chakwera abadde agenda kubeera candidate w'amaanyi mu lwokaano olwo kubanga tukimanyi nti ye okusalawo obutavuganya mu kulonda okuwedde ne yeegatta ku Lazarus Chakwera kyakyusa nnyo ebyokulonda era kyekirwaki tiketi yaabwe yafundikira ewangudde obwa pulezidenti naye oluvannyuma lw'okuwangula ate ne batandika okusika omuguwa mpuliriza eyo ye mbeera mu ggwanga erya Malawi mbeera ya kiyongobero naddala eri abawagezi b'omugenzi Dr. Saulos Kirima ampuliriza bwe tuvaayo mu ggwanga erya Malawi njja kutwala katono mu South Africa naye tetuyinza kujubuusa maaso nga sinagenda mu bibuuzo byammwe kubanga we tujjidde ku mpewo nga saabalamuzi mu ggwanga lya South Africa Raymond Zondo amaze okulangirira nti ku lunaku olw'okutaano olutuula lwa Parliament ya South Africa olusooka lwe lugenda okutuula. Parliament eno esooka nkulu olw'ensonga nti mwe mugenda okubeera okulayira abaka ba Parliament mwe muli okulonda Speaker, mwe muli okulonda omumyuka wa Speaker, mwe muli n'okulonda President wa South Africa. Jukira nti South Africa President alondebwa Parliament era ababaka balonda omu ku bannaabwe ku babaka 1400 aba Parliament kwe kuva President w'eggwanga erye South Africa. Naye tukimanyi nti ekibiina ekyasinza ababaka ekya ANC tekyaweza muwendo gwa salira. So kirina okukola omukago. Naye saabalamuzi yagenze okulangirira olunaku lwa Parliament okutuula nga ANC tennakola mukago yadde yasuubiza nti egenda kutambulira mu Government of National Unity GNU niyo mukago gwote gunabaawo. Kizibu okumanya ki ekigenda okubeera ku lunaku olwo olwokutaano oba lunaatuuka omukago gutegeerekese oba lunaatuuka tegunaba kutegeerekeka kubanga jukira semateeka abawe ennaku 14 ate zigenda kugwako kubanga Sunday nejja weenaatuukira ennaku 14 zijja kuba ziweddeyo ez'okukola gavumenti empya. Okusoomoozebwa okulala okuliwo nti ekibiina ekya Umkhonto we Sizwe ekikulembera Jacob Zuma mu butongole kyawandiikidde kalaani wa Parliament ne kimutegeeza nti ababaka baakyo 5-8 bo tebagenda kwetaba mu kulayira era nga kimusaba ayimirize olutuulo olwo kubanga mpuliriza jjukira ssemateeka wa South Africa agamba Parliament olutuulo olusooka okubeerawo ku babaka 1400 walina okubeerawo waakiri abaka 3-5 kati Zuma agamba ababa 5-8 bw'abajjako 3-5 baba tebawera n'olwekyo yabadde asaba kalaani wa Parliament agaane kutuuza lutuulo olwo wabula kalaani n'amuddamu nti olutuula lujja kubeerawo olw'ensonga semateeka ayogera ku babaka 1400 akakiiko abalangiriddwa akakiiko k'ebyokulonda nti n'olwekyo tewali muwaatu agonna mu semateeka akakiiko kaalangirira abawanguzi 1400 okusinziira ku nkalala z'ebibiina era abaka abo ne baweebwa saabalamuzi olukalala n'alusindika mu Parliament. Kati kalaani agamba nti oba 5-8 bano bazze okulayira oba tebazze yo Parliament emanyi weebali era basobola n'okulayira mu biseera eby'omu maaso n'olwekyo kalaani yategeezeza okulayira kujja genda maaso bizinesi ya Parliament tejja kuyimirira ku lwokutaano bino olwagudde matuga Jacob Zuma n'ekibiina kye ne basalawo ogenda mu kkooti ya ssemateeka era baatuuseeyo dda nga baagala kkooti efulumye ekiragiro ekiyimiriza olutuula lwa Parliament olw'olwokutaano saabalamuzi Raymond Zondo lwe yayise n'olwekyo obunkenke bukyali awo. Wakati mu bunkenke buno waliwo omusajja Jablan Kumalo
wachivina cha umukonto wesiziwe. Era mpuliriza tunajukira. Nti ono, yeyawandise chivina cha Zuma. Zuma yatonda we chivina chino. Neti ya yogala kusoka kuvayo mu lwatu. Kati yaita musajja ono kumalo. Na musindi kange na kuzomwezi musanvu oguo mwendo mwako oguwede na wandise chivina chino. Mkachiko kebiyo kulonda. Kati yezuma ya vayo luvanyuma mu December okutongoza ekibiina kino nenga Jabulani Kumalo yakiwandise era mu kusooka mu kukiwandisa ye yali omukulembeze w'ekibiina kino wabula oluvannyuma ne batuula mu bukulembeze bw'ekibiina ekyo Kumalo obuyinza n'abukwasa Jacob Zuma. Kati oluvannyuma ate Zuma n'alangirira nti agobye Kumalo ne kubwa memba mu kibiina kino ekya Umukonto weseziwe. Wabula yadde yamugoba naye ku lukalala lw'abaka ba parliament Kumalo yasigala konga namba 2. Zuma ye yali asoka Kumalo n'abeera namba 2. Kati mu musango omulalo ogwa Zuma kooti bwe yajja mu Zuma kubwa candidate kubaka bwa parliament olw'emisango gye baamusingisa egy'okunyomola ebiragiro bya kooti Kumalo n'afuuka namba 2. Zuma yavaako Kumalo n'asigala namba 2. Kakati Kumalo yagamba ku lw'okutaano agenda genda mu parliament akube ebirayiro bye nga omubaka wa parliament. Era yafulumiza ekiwandiiko n'ategeeza nti South Africa Zuma tasaanye kujiteeka ku bunkenke. Kumalo n'addamu okukiggumiza nti yeye mukulembeze wa Umukonto weseziwe omutuufu. Mu kiwandiiko Kumalo kyewandiise yagambye nti should any Umukonto weseziwe member of parliament not avail themselves for understandable fear of victimization by Mr. Zuma and his clique will not in itself be the basis for parliament not to continue with its business of swearing in members of parliament and continue with its scheduled business on the date chosen by the Chief Justice. Mubigambe ebyo Kumalo ategeeza nti ababaka ba Umukonto weseziwe singa bazira olutuula luno olw'okutiisibwa tiisibwa okuva eri Zuma n'akakundike. Ekyo tekitegeeza nti parliament tesobola kutuula kuba teweza muwendo gwa salira. Kumalo agamba omuwendo gusigala weeguli kubanga gwalangirirwa akakiiko k'ebyokulonda ng'ababaka bawera 40,000. Eky'obutalayira ku lunaku olwo tekijjawo muwendo guli ogw'ababaka 40,000. Kumalo kyagamba n'olwekyagamba parliament yaddembo genda maaso ne bizinensi yaayo era naye ng'omubaka wa Umukonto yatatiisibwa tiisibwa Zuma ajja genda akube ebirayiro. Kumalo yagasseeko nti the purported communication to the effect that parliament is not constituted based on the absence of the 58 Umukonto members of parliament is misguided in law and frankly embarrassing. Kumalo ategeeza nti ekiwandiko kino ekya Umukonto bwe kigamba nti ababaka 5-8 batabeerawo parliament tesobola kutuula kibeera kikyamu mu mateeka ate kyennyamiza. Is misguided in law and frankly embarrassing. Kyennyamiza era kiswaza. Nayongerako nti the true leader of Umukonto weseziwe being myself does not agree with it. Parliament has been constituted with 400 members as at the confirmation of 400 elected members following the elections. Nti ye ng'omukulembeze wa Umukonto omutuufu takanya na kiwandiiko ekyo ekyasindikiddwa eri kalano wa parliament. Era n'agamba nti ababaka ebina aboogerwako beba balangiriddwa akakiiko k'ebyokulonda nga kalangirira ebivudde mu kulonda ebyenkomeredde ebyalangirirwa ku Sunday eri. Kati omukulu ono agattako nti Mr. Zuma will not continue to abuse our democratic processes, the will of the people, and continue to undermine our parliament and other constitutional institutions such as our courts and not least their leader Chief Justice. Agamba nti Zuma tebajja kumukkiriza kugenda maaso kutyoboola na kuyisa lugayu mu kusalawo kw'abantu nga bakuba akalulu
no kutiyobola ekitiibwa kya parliament n'ebitongole ebitondebwawo semateeka nga kooti ne Ssaabalamuzi n'omukulembeze wa kooti gwayise Ssaabalamuzi. Such as our courts and not least their leader, Chief Justice. Kumalo agamanti, I confirm that I, on behalf of Umkhonto we Sizwe, accept the results as pronounced by the Independent Electoral Commission, and no amount of staple conspiracy theories by Mr. Zuma will collapse this nation. Agamanti ye akakasa kulwa Umkhonto we Sizwe nti ebye byalangirirwa akakiiko k'ebyokulonda bye bituufu era abikkiririzaamu era teri biboozi conspiracy theories ebigunjiddwawo Zuma bye bagenda kukkiriza kutabangula ggwanga erya South Africa. Tebagenda kukkiriza biboozi bya Zuma kutabangula South Africa. Ebyo ebimu ku bigambo ebyabadde mu kiwandiiko ekyafulumiziddwa Jabulani Kumalo. Agamba ku lwokutaano agenda kulayira ng'omubaka tulinze Zuma eyagenze mu kkooti ya semateeka, kkooti egenda kusalawo etya ku nsonga eno, songa ate n'ensonga ya Kumalo naye ekyaliko akabuuza, kuba Zuma yagamba dda si buli ali ku lukalala lw'ababaka lwe baasindika mu kakiiko k'ebyokulonda nti bagenda mukkiriza okubeera omubaka waabwe. Zuma agamba olukalala olwo bagenda kulukyusa waliwo bwe bagenda okujjako. Kakati n'ekyo kirindiriddwa okulaba ki ekiddako Kumalo anaalayira ekifo kye n'akitwala, oba Zuma bw'anaalangirira nti Kumalo takyali memba wa Umkhonto we Sizwe, ekyo kimujjako obubaka. Kubanga mpuliriza ky'olina okujjukira nti ensonga y'obukulembeze bwa Umkhonto yaliko ne mu mbuga z'amateeka nga Kumalo awakanya Zuma, kyokka nga Kumalo yakwasa Zuma obukulembeze naye nekisalibwawo nti Zuma ye mukulembeza wa Umkhonto omutuufu kubanga Kumalo obuyinza yabumuwa misana tuku. Naye kkooti kyetaayogera kyekyokujja Kumalo ku lukalala lw'abaka ba parliament yasigalako nga namba bbiri oluvannyuma n'asese tukanaafuuka namba emu. Kati ensonga eyo nayo eyinza okugwera mu mbuga z'amateeka mu ggwanga erya South Africa. N'olwekyo nga ŋŋenda mu bibuuzo byammwe ezo ensonga ate mbadde siyinza kuzibuusa maaso kubanga ate ekyemala we kibadde kyakagwawo songa ne mu South Africa mubaddemu ebirungo ebipya. Ekirala kye sikubuulidde nti oluvannyuma lw'okusika omuguwa okwo, kalani wa parliament ya South Africa yasazizaamu tiketi ze yabadde agulidde ababaka ba Umkhonto ez'ennyonyi okujja okulayira. Tiketi ezo yazisazizaamu ekibiina bwe kyamuwandiikidde nti kigenda kwetaba mu kulayira. Ne woteri gye babadde bayina okusula okuva bajje bakuba ebirayiro nayo enteekateeka yasaziddwamu kubanga ekibiina kyategeeza nti ababaka ba kyataano mu omunaana tebagenda kujja. Kati kalano wa parliament naga tetuyinza kwonoona nsimbi, tusigaze tiketi ezitagenda kukozesebwa, tusigale nga tulina n'ebifo bye tusasulidde mu mawoteri ninga tebigenda kukozesebwa. Ku nsonga eyo ye South Africa Samuel Bayise ku mukutu guno gwa YouTube yagamba nti awagira kibiina kya DA Democratic Alliance ekyabazungu enanaga nti singa abadde mulonzi we South Africa yandilonze DA. Bayise ono agamba abaddugavu bakkirize nti babadde n'emyaka asatu egy'obukulembeze nini badi bagensi, kye kiseera baddemu okuwa ku bazungu omukisa babatiririze ensi yaabwe ye Bayise. Songa David Bayino Mugisha ya gambye Zuma genda maso ono mwagezi wa Jacob Zuma ndoza Zuma byonna byakola bimusanyura. Kakati bwe muvaako oyo wali yeyise Bugembe Shafik gambye webale nyo dokita naga na ye South Africa ng'omulemeza mu nnyo bwavudde ko ekyo naga netu kusaba otuweko ne kubiri mu Isirayiri. Ekyosabye ekye Isirayiri kikulu ensonga nyingi ezigenda maaso naye ate kyeneewuunyiza kyekiri ekisoose bwogaye lwaki South Africa mulemezaamu. Si mulemezaamu lwakwagala niye mulemezaamu kubanga ebigenda maaso e South Africa bikulu eri Africa yonna ate na wano mu Uganda tuyina bingi bye tusobola okuyigira
kubigenda maso e South Africa. Bobo yagala okuzimba enfuga eya demokrasi yo ebibiina by'obufuzi ebingi. Ate demokrasi yo yakule. Oyina okuyigira kuba kusingako. Bwe tuleeta ebyokulabirako nga bya Amerika bya Bungereza, oli ajja agamba ebyo biri wala. Ebya South Africa biri kumpi. N'olwekyo toyinza gamba nti enkola y'ebibiina by'obufuzi ebingi mu DNA wa Africa tekola ng'ogirabye bwekola e South Africa. N'olwekyo ekinemeseza ku South Africa kubanda banga bye tusobola okuyigiramu bingi nnyo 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 nnyo. E Bulaaya yiri amawulire mangi agasobola okunyuma, agasobola okusasamaza, naye ng'ebyokuyiga ebisinga obijja mbigenda maaso e South Africa. Ekirala kyenjagala okukkaatiriza, nze wano bwe mba nkola pulogulaamu mba sinyumya firimu nti munyumirwe. Ekimu ku bigendererwa byange ebikulu kubayigiriza kiki ky'oyigamu ebyo bye njogedde. Bw'oba oyagala bya firimu, ku mutimbagano kuno kuliko abantu bangi abakola pulogulaamu ezifaanagana ezange. Bateekamu ne zibbedi, ne bateekamu obuyimba, n'okukyamula ne bakyamula n'obululu ne bakuba. Zino pulogulaamu zikoledde ebbanga lingi nga sinnatandika na kujja wano ku mutimbagano. Tolimpulira nga nkubye bululu, kubanga nze siri kazanyirizi, kigendererwa kyange si kukusanyusa. N'olwekyo nondamu ebyo ebikunyumira. Bwe bate bikunyumidde, siri wa bubi. Emikutu emirala mingi gy'osobola okusanga ebinyuma. Mu byamawulire, tuyina theory tujiyita marketplace of ideas. Nti the media is a marketplace of ideas. Nti emikutu gy'amawulire gitwale ng'akatale. Bw'ogenda mu katale kano ak'emmenga akatuli wano okumpi, ayagala ennyaanya gula ennyaanya, ayagala bbiriŋŋanya gula bbiriŋŋanya, ow'ensujju agula ensujju. Kati ate gwe tugenda mu katale noonenya bagula nsujju nti lwaki bagula ensujju kubaga oyagala bbiriŋŋanya. Kakati nange bwe mbeera wano, bwe ndabayo bye ndowooza nti bikuyamba okuyiga, gwe bate bikuyigiriza bireke noonya ebikuyigiriza. Si nze nnina ebirowoozo nzeka, ate tekitegeeza nti ebyange bye bikulu. Siyombye naye ndi musomesa, so njagala kusomesa busomesa nti mu kutegeera kwange ebigende maaso e South Africa mbyesibyeko kubanga kyakuyiga. Tugenda mu kulonda 2026 wano mu Uganda. Bw'oba mu byobufuzi ng'oli muwagizi oba ng'oli mukulembeze, kiki ky'oyiga South Africa ky'osobola okugatta mu birungo bya wano? Kati bw'oba ekyo tokiraba, kitegeeza toli omu ku bayina kumpuliriza, toli audiensi yange. Kyenjagala okukakasa muganda wange, gw'omanya toli audiensi yange, gw'oyina b'oyina okuwuliriza nga balala. Kubanga bino bye njogera olaba ku mikago, olaba ku pazu obukunizo obw'enjawulo. Ekibuuzo ekikulu kiki ky'oyigamu? Bw'oba toyina ky'oyigamu, siyina bwe nnyinza kuyamba muganda wange, siyina bwe nnyinza kukuyamba. Gy'oli wala ne gyendi kikiyinza tukaluubirira okusisinkana. Kiyinza siri kugwe bugembe, kuba gwe bugembe okirese mutima mulungi, bugembe okirese mutima mulungi era saagala onyege. Niwe oluwa abalabendayo ku mutimbagano okwo nga babiteekako Twitter n'awalala. Kakati abo nze siriwo kuweereza bo. Njagala emiramwa nga oyina by'oyiga. Musaagala owulirize buwuliriza kunyumirwa. Njagala tuwulirize nga bwe tuyiga. Bwe kiba ekibala ekigenda maaso South Africa toyina ky'oyigamu, nga Uganda yeetegekera kulonda kwa 2026, manya nti akuloga mukazi muyima. Gwe bw'oba toyina ky'oyigamu ngera ogamba obikoye. Manya akuloga mukazi muyima. Kugamba ekizibu kyo kiba kinene nnyo nga nange sisobola kukitaasa. Naye bugembe webale nnyo naddala ku kibuuzo kyo kino ogambye. Tukusaba otuweeko biri Eyisirayiri, ate ne Haji Yusufu Kaseera n'abuuza ekibuuzo kikikwataganamu n'ekikyo. Kiki ekireetedde gavumenti ya Netanyahu baminisita ne bajenero okujabulira mu kaseera kano? Kakati njja kubagatta wamu Bugembe ne Haji Yusufu Kaseera. Ekigenda maaso ekipya mu Yisirayiri, Jeno Benny Gans yayabulidde gavumenti mu kye bayitawo kabineti gy'abaddemu okuva ku nkomero y'omwaka oguwedde ne Benjamin Netanyahu. Jukira Netanyahu atambuza gavumenti ng'ayina kabineti sibiri, ayina security kabineti eyeva mu kabineti gye yayina ng'olutalo terunabaawo. Kati ate n'atondawo ne wo kabineti, ngawo kabineti erimba minisita basatu abasalawo
Netanyahu, Jeno Benny Gantz omukulembeze wa National Unity Party mu Israeli, ne Jeno Yoav Gallant, minister w'ebyokwerinda. Kati okwo ne bagattako ne Jeno Gad Eisenhot ava mu NUP, naye nga ye obuzava takuba kalulu. Abakuba akalulu bali basatu. Jeno Gallant ne Benjamin Netanyahu. Kakati Jeno Benny Gantz ayabulide wo cabinet eyolutalo. Nete chigude bugwi yalalika era na wansale sale omwezi oguwedde. Ntisingana kuzo omwezi munana Juni zituuka. Nga Netanyahu tatubulide mu lwatu nteekateeka ye ku luwananda lwe Gaza ng'olutalo luwedde. Ne ku ky'okutereeza enkolagana wakati wa Isirayiri ne Saudi Arabia. Nze ngenda kuva mu gavumenti eyo. Bye byali ebigambo bya Jeno Gantz. Kakati kye yakoze kwe kuteeka mu nkola kye yasuubiza. Kubanga ennaku z'omwezi munana zaatuuse nga Netanyahu taina kyakozeewo. Bwatyo n'alangirira nti afulumye. Kakati yafulumye ne munne Jeno Gantz Eisenhot mu cabinet, wo cabinet. Kati kirigeza mu kiseera kino wo cabinet yasigaddemu abantu babiri abalonda. Netanyahu wa dembo okugisatulula oba okugattako minisita omulala esigale ng'egenda maaso. Ekyo tanaba kukikola. Naye ate era Gantz abadde aleeta n'ababaka be bonna omunaana nga batuuka okusala mu paalamenti ya Isirayiri. Ababaka be bonna omunaana balondera wamu ne Netanyahu. Kati ababaka b'omunaana nabo babagenzi nga bavuddeyo mu gavumenti ey'omukago ebaddewo okuva mu Oktoba omwaka oguwedde. Wabula ekyo tekisuula gavumenti ya Netanyahu. Gavumenti ya Netanyahu esigaza ababaka 64. Mu Isirayiri paalamenti etuulamu ababaka 12. Ku babaka 12 weetaagako 61 okukola gavumenti. Kati Netanyahu ne banne bwe bali mu mukago baweza ababaka 64. N'olwekyo newankubadde Jeno Gantz yagenze ne Jeno Eisenhot n'abaka beni yupi naye yo gavumenti ye yasigaddewo. Wabula kino kyongera kumuteeka ku bunkenke. Embeera neyongera kumuteeka ku bunkenke. Oluvannyuma lwa Jeno Gantz okwabulira gavumenti ya Netanyahu, waliwo baminisita babiri abakambwe mu gavumenti ya Netanyahu. Bano Netanyahu ali nabo mukago, siba kibiina kye ne yakola nabo mukago bayimirizeyo gavumenti ye. Ben Itama Gavia ye minister w'obutebenkevu ne minister Mwanika Bezalel Smotrich, bano bagugumbudde Jeno Benny Gantz era ne bagamba nti kyennyamiza nti Gantz asobola okwabulira gavumenti ya Isirayiri mu kaseera kano ng'eri mu kutunka ne Bahamas. Wabula ne bagamba nti naye ate emyezi omunana gy'amaze mu gavumenti taina kyayambye okujjako okulemesa enteekateeka z'olutalo. Bano bongedde ne bakolokota Gantz ne munne Gad Eisenhot nga bagamba nti mu kugenda baagadde kuzannya bya bufuzi okusinga okusoosowaza ebigendererwa bya Isirayiri. Bo batunuulidde kwongera kusitula mannya gaabwe mu bya bufuzi so si kya kutaasa Isirayiri. Nti ekya national interests bano bakisudde mu kasero ne batunuulira personal political interests. Benny Gavia ate bw'amaze okukolokota Jeno Gantz n'agamba nti naye ate mu kugenda kwe yadde kibi naye waliwo omukisa Netanyahu gw'ayina okukozesa mu wo cabinet ekifo ekibaddemu Gantz ateekemu bo. Jukira bo tebaagala kuwulira kyakuteesa na Bahamas. Kati Gantz abadde akkiririza mu kuteesa. Kati bagamba nti kaagenze bo abataagala byakuteesa Netanyahu abawe ekifo ekyo era bali ku mavivi nga mukulu. Ekifo ekivuddemu Gantz fe kituwe tutambuze ensonga z'olutalo. N'olwekyo okugenda kwa Jeno Benny Gantz ate kuyinza okwongera Netanyahu obukambwe kubanga agenda kwongera okusembeza abayina ebirowoozo ebikambwe. Mu kutonda wo cabinet kyali kimuyambye okwewala bano ba Benny Gavia n'abalekeri mu security cabinet
kati ganzi nga agenzi atayinza okuwalirizibwa okuleta Ben Gavia ne Smotrich okubayingiza mu cabinet omanya omutawaana gujja kuba gweyongedde. Abooludda oluvuganya gavumenti abasinze baaniriza Ben Ganzi bwe bali ku ludda oluvuganya olw'okuva mu gavumenti y'omukago. Omukulembeze wa opposition mu palamenti ya Israeli ya Lapid agambye nti kino kijja kubayamba okukaka Netanyahu okukkiriza baddeyo mu kulonda kwa bonna. Era yali yakyogera dda nti Ganzi yalwawo dda okulekulira. Ganzi lwe yawansala esale omwezi oguwedde. Ya Lapid yamugamba tukooye ensale sale va mu gavumenti eyo mulundi gumu okugibeera mu kigiyambi okuwangaala. N'olwekyo yasanyukidde nnyo ekyajjano Ben Ganzi okuva mu gavumenti. Omukulembeze w'ekibiina ekirala ekiri ku ludda oluvuganya nga ye Avigdor Lieberman akulembera ekibiina ekiyitibwa Israel Beitenu, kubaka bwe yatadde ku Twitter yagambye nti yadde kino Ganzi akikoze kikeereza eky'okuva mu gavumenti ya Netanyahu naye bakyaniriza better late than never, nti yadde kize kikeereza n'ekisingako obutakikolera ddala. Ate yo omukulembeze wa Labour Party mu Isirayiri ya Golan n'anenya Ganzi nti kino akikoze kikeerezi yandibadde yakikola dda. Kati ampuliriza embeera awo weeri mu ggwanga erya Isirayiri. Bwetuvaayo eyo ono ye Apostle Benedict Kayiwa gemanya gaakozesezza ku mutimbagano. Agamye nsaba otutwaleke Kenya, mpulira Ruto ne Gachagua ennaku zino tebakwatagana, obuzibu buva ku ki? Kye kibuuzo kye. Kakati eky'okuddamu kiri bwe kiti. Nziza nkyogera buli lwenjogera ku nsonga ze Kenya naddala mu biseera eby'okulonda, nti okubeera omumyuka wa pulezidenti ya Kenya okuva ku meefuga kye kimu ku bifo ebisinga okubeera ebizibu mu by'obufuzi. Abasinga obungi bayisiddwa bubi okujjako abo abamazeewo akaseera akatono nga Musalia Mudavadi bwe yakwatamu awo entebe katono nga Moi afundikira obukulembeze bwe, oba Kalonzo Musyoka eyamyuka Kibaki mu gavumenti ey'omukago. Ngojeka abo n'abala abatonotono abamazeeko akaseera katono ba Vice President ya Kenya abamazeeko ebbanga eriwerako abasinga beesanze mu kusoomoozebwa okutoogerekeka. N'olwekyo y'embeera ne Gachagua gyali mu kati. Mu bufunze oyinza oga nti kizibu President we Kenya okolagana n'omumyuka we. Ebyafaayo bitulaga bulungi embiranye yaliwo ey'amaanyi wakati wa mzee Jomo Kenyatta mukulembeze wa Kenya yasooka n'omumyuka we Jaramogi Oginga Odinga. Embiranye yali y'amaanyi, yali y'amaanyi. Nevaamu ne Jaramogi okwatibwa n'asibwa. Okusika omuguwa kwali kubi nnyo. Era eyo yali kumpi entandikwa y'empalana ey'amaanyi wakati w'Abajaluo n'Abakikuyu. Kakati Moi oluvannyuma bw'afuuka omumyuka wa Kenyatta ye yatyobolwa. Kati oyinza oga tewaali mbiranye kubanga Moi yakkiriza okutyobolwa. Ebyafaayo biraga nti alina n'omulundi lwe yali ayitiddwa okulaba mukama wa makago bwa pulezidenti bwe yatuuka ku mulyango abakumi ne bamugoba teryakumanyi wano ku lukalala lw'abalina okuyingira toliiko n'agobwa n'addayo. Ne musajja watu n'akuuma obukakamu ye ng'abaza ntebe era ku nkomerero yagifuna. Naye ye omu ku bamyuka b'abakulembeze abakyasinze okutyobolwa mu Kenya ye Daniel Toroitich Arap Moi ne ku nkomerero yasikira mukama we. Kati ku mulembe gwa Moi naye bye baamukola n'abikola abamyuka be kumpi bonna yabikola Mwai Kibaki. N'amutyobola mu kutyobola buli kwoyagala. Ku ntikko y'okutyobola yamujjana kubwa Vice President n'amufuula minisita w'ebyobulamu. Era abakikuyu banyi namwa mukulu omusajja kaatuusaawo ekifo kite. Naye Kibaki n'agaana okuta ekifo
najanga yemulula mpola luvanyuma nagenda ku opposition natambulire okutuuka lwe yafuuka president mu 2023 ngoje ko mwayi kibaki Professor Karanja naye yatyobolwa ng'omumyuka wa Moi ne bamusiba ko ebigambo nti Moi bw'aba taliwo ayagala ba minister kumpi bamubuuze nga bafukamidde ku ntiko ya byonna ne bamuteekako ekigambo nti yali agala kuwamba gavumenti ya mukamaawe era ne baleeta n'ekiteeso mu paalamenti eky'okumuggyamu obwesige olw'okwagala okuvuunika gavumenti. Ekiteeso alaba kikutte wansi ne waggulu musajja watu n'asalawo okulekulira. Naye ekyewuunyisa nti emisango gino egyakwagala okuvuunika gavumenti bw'amala okulekulira teri yagitwala mu mbuga z'amateeka mu mbeera eya bulijjo. Ani ayinza okuleka ng'omusango gw'okuvunaanya gwakagala kuvuunika gavumenti n'olekulira obwa vice president ne bakuleka bulesi n'oyinaayina? Oluvannyuma yakwatibwako naye nga bamukwata te misango mirala kuma mu bantu muliro era n'ateebwa. Naye giri ejyamuleetera okuva ku bwa vice president tejyamutuusaako mu mbuzi ekoga. Se kitegeeza nti byali byabufuzi naye yatyobolwa era ayogerwako mu bamyuka b'abakulembeze abaze batyobolwa e Kenya. Oyo bomuteeka ku bbali Professor George Saitoti naye yaliko omumyuka wa Moi era naye yatyobolwa byansusso ku ntiko ya byonna. Saitoti yali yeemanyi nti Moi bw'anaaba asiibula gw'agenda okwasa akati mu kutyobola okutali kwa bulijjo aba ali awo. Moi ng'ayiseeyo Uhuru Kenyatta eyali omupya mu by'obufuzi n'amuwa kaadi ya KANU era Saitoti mu kwekandaga n'adduka n'agenda ku ludda oluvuganya gavumenti. Tunajjukira nti oluvannyuma Saitoti yafiira mu kabenje k'ennyonyi mwaka 2013 nga Moi yava dda ku bukulembeze. Saitoti n'afiira mu kabenje k'ennyonyi. Kakati bw'oveeyo tujja ku mulembe gwa Uhuru fena tujjukira engeri Ruto gye yatyobolwa ng'omumyuka w'omukulembeze. Bajja gavumenti ya wamu enkolagana y'amaanyi mu kulangira kabineti yasooka bajja bambadde n'engoye zifaanagana amasuuti gafaanagana esuuti zifaanagana ne kabineti baagironda wakati buli omu yaleetako kitundu mu kaseera katono naddala mu kisanja ekyokubiri okutabuka ne kubeera kw'amaanyi ng'omumyuka ne mukama we tebakyasobola na kusisinkana ku mukolo gumu nga basisinkana beeyogerera mafuukuule. Era lumu mu mwezi ogwokuna 2021 Ruto yali ayogera ne munnamawulire kuwemu ku TV z'omu Kenya ng'ayogera ku mbeera gyayisiddwamu ey'okutyobolwa n'agamba nti ye bw'ali beera omukulembeze w'eggwanga talikkiriza mumyuka we kutyobolwa nga ye bwe yali atyoboddwa n'abamyuka abalala abaali babaddewo nga tannabaawo. Yagamba nti ekyo kyakulabirako kibi nnyo mu byafaayo byaffe. Olw'ebigambo ebyo bannansi bangi baalowooza nti mu Kenya Ruto bw'alikwata obukulembeze ye talityoboola mumyuka we. Naye bwe tudda ku kibuuzo kya Benedict Kayiwa kyabuuzizza embeera eriwo kati ya bunkenke wakati w'omumyuka w'omukulembeze Rigathi Gachagua yakazibwako eriya Rigiji ne mukamaawe William Samoei Arap Ruto era ng'embiranyi teva walala. Ensonga eno najyogerako emabega eyo ku ntandikwa y'omwaka guno. Musaayi muto ndidi nyoro kampu ya Ruto bwe yatandika okumusitula n'atandika okulamuza ekifo kya Gachagua mu lwatu ate Ruto nga tamukomako nga bw'aba amukomako ate embeera eba yakusaaga era nga teri ayinza kukikkiriza nti Ruto ayinza okuyita ndidi nyoro n'amukomako ng'akitegeeza ndidi nyoro n'atakakana. Kati wano we wavudde okusika omuguwa okw'amaanyi nti ndidi nyoro ataraaga Kenya yonna ng'atandikira masekati ga Kenya kuba nyoro ne Gachagua bonna bava masekati ga Kenya nga yeegwanyiza ekifo ky'omumyuka. Era nga abawagizi ba ndidi nyoro bakyogera mu lwatu nti ekisanja kino bwe kiggwaako 2027 nga Ruto asaba ekirala taddamu kutambulira ku tiketi yemu ne Gachagua era nga bamusaba nti twagala otuwe ndidi nyoro ng'omumyuka. Ampuliriza wano we wavudde embiranyi waliwo ebiseera Ruto lwalabise ng'addiddemu Gachagua
ne ate bikolwe biddako ne bibera bizibu ekyokula birako nakuntona zati kubya amabega ruta ino mukoro kwa yasinzira nakigumiza anti nze rigasiga chaguwaye mu myoka wange era mu kumulonda yo we myaka 5 muenda naleka waba tonga mbalaba nolwecho sagara munteke ko rusidiki kubono nyoro ali myaka 3 kati abamuwagira bagamba ruto na ye myaka kati agenda mu nkaga nolwecho yetago myuka nga muto kati ruto emabega kawo yaganti ya analondo omukulu kumpi bwetu enkana emyaka kubanga gachagu wasinga ko ruto katono kati ruto nga ganti namulonda mulaba nolwecho mumuleka ako le mirimo je neya de ruto ayogere ebyo tewali bikolwa birabwako nga bikoma kuba baka abatambula n'endidi nyoro ekitegeeza nti bino ruta ate ko kubanga abiwagira ngabo ekyali ku mulembe gwa uhuru uhuru yalwawo nnyo okugugumbula ruto mukamwake nenga abasajja abamutambulira okumpi nga murathi n'abalala bakolokota William Ruto misana tuku kwegane kibera mugirasi ndikwagala butayagala omukulu ye yali abasindika kakati n'olwalero tewali kubuusa buusa ebikolebwa kugachagua bila bikango omukulu ya biteka teka era tekyewuunye santi emabega ka wabadde we mikole egiwerako jewandi subide nti omumyuka omukulembeze gwanga naye yandigibaddeko nga mukama waali naye gachagua n'atabeerako ebimu kubyogeza bana Kenya bikankana naye tekyewuunyisa mu byafa bya Kenya abakulembeze be abamyuka babakulembeze bwe batyo baze babayisa ekyebuuzibwa gachagua aina amaanyi nga Ruto ge yakozesa mu kulwana ne mukama we kubanga uhuru bwe yalwanyisa Ruto ye Ruto n'agenda ku ground n'atandika kutambula nga bw'atalaga asaba akalulu kati ekibuuzo ekiriwo gachagua akisobola nayo kole ekintu kyekimu nti wetunatukira 2027 mufo kyokulamuza obwa vice president asabe kaluluke nga president kubanga jukire no bloko y'abakikuyunkulu eri Ruto in fact obululu obwawanguza Ruto obusinga tebwava na Rift Valley bwava mba kikuyu kati ere ekimu kugachagua byabadde akoze kwe kutandika okutalaga ebitundu bya masekati ga Kenya era yetondedde ne mama wa Uhuru Kenyatta mama Angina naga nti tusonyiwe embeera y'ebyobufuzi yatuleetera okumokola ne tukwogerako ebigambo bye tutandyogedde yetonze emirundi egisukka mugumu ate mu lwatu nga yetondera mama Angina kuba mama Angina yali muwagizi wa Raila Amolo Odinga kakati ekyo kikulaga nti gachagua ayinza okuba ayagala kukozesa kakodyo William Ruto kayakozesa kati ekibuuzo ekiriwo bwana ayagala kakozesa anaamalako obata amaleko kyekibuuzo ekiri awo twongere kuteeka maaso ku lutimbe kulaba biddako mu gwanga eryo nenga omuzungu akiyita blockbuster entertainment ekigenda maaso wakati wa Rigathi Gachagua ne Dr. William Samoei Arap Ruto Mutyaba Kennedy agamye nti Dr. Biki ebigenda maaso mu batalabane mu Afghanistan tewali kyanjawulo nnyo kiri awo abatalibani bakwata government yaabwe mu Afghanistan era bali mu kugitambuza okusinziira ku mateeka n'enkola yaabwe ngabo bagifuga wakati wa 1920 mugumu y'enkola gye batambulizaamu government yaabwe so tewali kipya tewali kyanjawulo tewali kyeraliikiriza tewali kisasamaza tewali kyebakola kyoyinza kwewuunya baina ennono kwe batambulira zenono ezabalwanya emyaka 2 nga America eri mu Afghanistan America ni kituuka ne kigiremerera ne kanya nabo ne batera obuyinza kakati batambuza government yaabwe ono yeyise Jeffrey Thi ono nsasira bwemba siri atudde bulungi obuza ebungereza ebyakalulu bigenda bitya kituufu kampeini zaakwata dda wansi ne waggulu kubanga okulonda kwa mwezi gujja Sir Minister Rishi Sunak yalangirira okulonda kwa bonna
semateka wa Bungereza oba mateka ga Bungereza jukira Bungereza tayina semateka muwandike naye mateka ga Bungereza gakiteka ku prime minister okulangira nakulu okulonda mu mwaka ogw'ebyokulonda nolwekyo kyabadde asobola okukola kyokka kukandaaliriza n'esi kulemesa kulonda kubeerawo kuba eno si special election nga bw'olaba nti Bufalansa Makuro yayiso okulonda okw'enjawulo bwe yasatulude parliament ya kuno kulonda mu nkola yaabwe gye bayite ya Fixed Term Parliaments Act okuyina okubeerawo kakati olunaku yalulangiridde abamu baali balowooza nti oba oliawo yandi kwongezaayo ne bwe yandiyongezaayo emyezi oba ennaku era kwali kuyina okubaawo n'ekyo wandibadde weebuuza kipya kyennyo kye yandibadde akola okukyusa obukyayi abantu bwe balina ku Conservative Party. So ekyamazima yayiso okulonda naye ng'akimanyi kizibu y'okuwangula naye nga talina kyakola ye demokolasiy ne bwe yandikwongezaayo okwongezaayo okwe kuliko ekkomo ate nga talina garanti nti buli lwakuseesetula obuwagizi bweyongera tebukka obaoliawo ate mu kukwongezaayo obuganzi bwandyeyongedde nakukka so omusajja watu yabadde talina kyakola n'alangirira okulonda kubeerewo kampeyini zikutte wansi ne waguru kugenza okubeerawo agoberera ebyebungereza obadde okimanyi nti wabaddewo okulonda okujjuza ebimu ku bifo byabaka mu paalamenti okulonda kwa gavumenti ez'ebitundu sipi neeyisibwa bubi ne mu bifo by'omanyi nti ebyo byayo bwoya nga kiringa bw'okuba UPC eddokolo obote gy'azaalwa kwe gakiba kyewuunyisa mukumu kulonda okubaddewo okw'okujjuza ebifo okusembyeyo sipi ekubiddwa ne mu bifo ebifaanagana bwe bityo n'olwekyo musajja wattu Sunak oyina okumusaasira nti anoonya akalulu mu mbeera gy'amanyi nti kizibu nnyo okukawangula ekirala ky'oyina okumanya nti Labour Party ebadde maze ebbanga nga teri mu buyinza baasembayo kuwangula bbiri etaano ky'ekisanja kya Tony Blair ekyokusatu kyataamalako n'akwasa Gordon Brown Brown n'amegebwa mu 2010 kati okuva 2010 CPF fuga myaka gigenda kumpi 15 nga CPF fuga kati mu mawanga ago okuwa emyaka 10 baba kuwadde nnyo kati ate olukuwa 15 kiba kiyitiridde so tewali kubuusa buusa era bw'otunuulira opinion polls zonna Sunak ne bwe yali tanalangira lunaku lwa kulonda ng'opinion polls ziraga nti Labour Party ekulembedde era njagala nkusigire ku kifaananyi ky'okunoonyereza okusembyeyo okw'omwezi guno okwa Savanta kitongole kya Savanta kyekimu ku ebyo ebisinga okusibwamu ekitiibwa mu kunoonyereza ku by'okulonda okunoonyereza kwe bakoze mu mwezi guno bakulaga nti Labour eyongedde okulinnya bw'ogigeraageranya ne Conservative Party nti singa okulonda obadde wakutegeka ku ntandikwa y'omwezi guno ogwa June Labour ebadde efuna obulwana mu 6/10 olwo ebadde yeeyongeddeko ebitundu 4/10 4 percentage points bw'ogeraageranya ne pole yasemba ye ya Savanta kakati ate UCP nefunawo ebitundu 2/10 olwo yase ebitundu 2/10 luli yali kwa 2/8 kati yaze kwa 2/10 ekirala ekyewuunyisa ku pole eno kye kibiina ekya Reform UK ekya Nigel Farage omusajja oyo wa mutawaana awakanya nyo European Union tayagalira ddala bagwira yali mubaka mu parliament ya Europe okumala emyaka 20 ne bwe yagenda mu 1997 yabagamba ekindeese wano kujja Bungereza mu EU era bwe bakuba akalulu akavaayo n'addayo n'ategeeza banne nti mujjukira kye nabagamba emyaka 20 emabega nti ekyandeeta wano kujja Bungereza mu EU kati tuvuddeyo kati bwe baavaayo kati ali mu by'obufuzi bya waka era mu kalulu kano agenda kuvuganya kubaka bwa parliament eya waka kukada eya Reform Party oba giyite Reform UK so kati takyasobola kubeera mubaka mu EU kubeeyo baavaayo naye yali ye emyaka 20 era ng'agamba ekyamutwala kujja Bungereza mu EU kati baavaayo kati Nigel Farage yakulembedde Reform UK mu kunoonyereza kuno Reform UK yali nnye neweza ebitundu 11/10 kuno kwabadde kulinnya nga yeeyongeddeko percentage points 2 manya Reform UK
abalonze tagalira mubeba muna abasipi sobuli lweberi nyasipi eba yakuka na ijo faraji conservative ngabo wagiziba conservative party ekibiina kyaba liberal democrats kiri mbitundu 10 ko buli 10 okusinzira ku savanta ampulizo kunonyereza kuno kwakoledwa katuwe nakuza omwezi 5 ne nakuza omwezi 7 omwezi ogwa mukaga so kwe kumukunonyereza okukyasembye yo moyoke mbadde nkugamba liberal democratic party ku bitundu 10 ko buli 10 okusinzira ku poll eno yali nye nga yeyongedde ku 1 percentage point ekibiina kya green party kirine bitundu 3 ku buli 10 chakakanyemu okuva ku bitundu 4 ku buli 10 bwogeragiranya na pole ya sembayo ekibiina kya Scottish National Party ekitero okweriisa enkuuli mu kitundu kya Scotland kiri ku bitundu 2 ku buli 10 nga kyasemu okuva ku bitundu 3 ku buli 10 kakati eyo ye savanta nene bwo tunuulira opinion polls ezikoleddwa emikutu emirala tewali nnyo njawulo olabanga Labour Party yolekedde okuwangula ate ng'erabika ya kuwangulira waggulu nnyo nga teyetagana kukola na mukago na kibiina kirala kyonna okukola government tunajukira nti mu kulonda kwa 2015 gemanyi Cameroon mwe yawangulira 2010 bwe yali ajja Cameroon mulundi ogwasooka yayitira watono yafuna ebifo ebisinga obungi naye ng'ayinaokukola omukago ne ba Liberal Democrats kati 2015 n'awangulira waggulu nga teyeta agakola mukago na kibiina kyonna naye omukago ate gwakosa nnyo Liberal Democrats ne banenyezebwa olw'ebizibu bya CP era kijja batwalira ebbanga okuddamu okwegatta mukago gwonna kati olw'ebizibu bya CP byekoze ng'eri yokka kati ate tulaba ba Liberal Democrats nga batandise okusituka singa batambulira wano ku nakulu okulonda omwezi ogujja ne baweza ebitundu 10 ku 10 n'okudda waggulu omwendo gwabwe gujja kwongera okulinnya bakomewo mu maanyi mu by'obufuzi by'eggwanga lino erya Bungereza kakati embeera bwetyo bweri mu ggwanga eryo ekyo kibadde kibuuzo kya Jeffrey ampuliriza olwaleero mo special edition yene yenja olukumutu wa fego no gwa samu kazi we dispatches au wetugendo kukoma nyongera bwongezi okubebaza ebibuzo muongere okubisindika ku nsongeze njawulo banange benkola nabo bana abafunya akadi bajja kubisengeja babijemu babirete njja kuba mbiddamu ni nyongera bwongezi okubebaza okubera naffe ebiseera byonna okuwabula kwamwe tukwaniriza na yi ato okuvola tetujja kukwaniriza kyekirwaki njja kuba komako mwabagala okuvola kubanga buvunanyizibwa bwange nga omusomesa awangalisa abasajja.